baliwa tebanyoma nkuwuliridde ne woba ne botenere tewewanikankakana toyo mwami ye mukama wansaba omugonde ofune emirembe kakana. Hello kwano balamusizaako era nga mbakoode yonna gye muli kolunaku olwaleero ntuuse ne program yaffe eno ejja kubeerangawo buli lwa Sunday ku ssaawa bwe ziti ng'eyitibwa nti okubuulirira omwana ow'aboobwe. Omwana ow'aboobwe asobola okubeera nga muwala oba nga mulenzi naye tujja kujja tuleeta steps ez'enjawulo. So olunaku olwaleero tugenda kubuulirira omwana ow'aboobwe oyo ali mu bufumbo nga yamala okugenda, era nga ensonga za leero zetugenda okuyisaawo zikwataganya abantu babiri nga kuliko maama n'omwana ono omuwala. Nazzi kuno omwana omuwala bwe yafunanga omubeezi yamuleetanga awaka n'amwanjula mu bazadde, era abazadde ne beekeja nnyo era ne bafuna n'ebintu, era ne ssenga yaweebwanga ebintu bye okugeza engoye n'embuzi. Era omwana waffe ono omuwala twamutuuzanga ne tumubuulirira ne tumusabika ebigambo ebisobola okumutuuza mu bufumbo bw'omwami we oyo gw'abeera afunye. Omwana omuwala yasiibulwanga okuva awaka mu bazadde era twamukuutiranga nti mwana wange toddanga wano eno kubanga ebibyo byonna biba biwedde. Era omwana omuwala yatuulanga ew'omwami we munnange nga tadda waka kulwokuba nti yalinga talina kyanonayo, era n'ekitanda eky'omwana oyo twakyasanga ne tukifumbisa ekiraga nti tadda abeere ow'omwami afumbe. Lwaki kyakolebwanga bwe kityo? Ensonga yali nti tetwayagalanga omwana ono kudda waka kuswaza maka gy'aba azaalwa kubanga twewalanga nnyo ebigambo kubanga omwana omuwala wakeera enkya n'anoba n'adda awaka kiba kiswaza famire ye, naddala ebigambo biba bingi ku kyalo ti omwana wa kundi alemereddwa oba okitegeera, so famire nebeera nga esongebwamu emimwa. Naye ensangi zino eno bamaama tukoze ensobi nnyingi nnyo ezireetedde abaana baffe okubeera nga balemererwa obufumbo. Ensonga esooka, bamaama omwana omuwala omufumbiza oba bamufumbiza ne ssenga n'agenda mu bufumbo, naye munnange omwana amalayo ndowooza emyezi wagindaba 2 gyokka n'akomawo awaka. Maama n'amukkiriza n'atuula ng'omwana oyo takuwadde na nsonga nambulukufu emukomezzaawo waka, era nga ne ssenga tategeezeddwako ku nsonga yonna lwaki omwana oyo abeera akomyewo, wabula omwana we bamubuuza addamu ebigambo eby'olusaagosaako ti nzize kuwummulamu. Naye ne weerabira ggwe maama nti oyina obuvunaanyizibwa obubuuza omwana oyo ensonga lwaki abeera avudde ow'omwami we n'akomawo awaka, n'akuwa ensonga ennambulukufu era ey'amaanyi, era nga weeba teriiwo n'omusindika n'adda awaka. Naye ensangi zino eno omwana omuwala wakomawo ewaka yeebaka n'amalawo emyezi n'emyezi ng'omwami we yamuleka eyo naye nga talina na nsonga gy'awadde. So n'olwekyo maama oba mukyamu okukkiriza omwana oyo omuwala nga yafumbirwa era nga mwamufumbiza ne ssengawe, kiba kikyamu okumuleka okudda awaka n'atuulawo nga tawadde ensonga nambulukufu. Ennaku zino eno abaana abawala amaka bagafuula kkubo lyamuyise, anti wagenda wadda omwami alekaawo. Kiba kitegeeza nti n'omwami we abeera tamulabirira era nga tamufumbira, kuba wogenda n'omala emyezi 3 oba wiiki nga toli wakati nga tewawa nsonga y'amaanyi lwaki obeera ovuddewo, kitegeeza omwami obeera omulese mu bbanga. Ensonga endala, azzi kuno omwana omuwala
teyasharinganga nsonga z'amaka ge na nnyina. Naye omulembe guno omwana omuwala waafunamu obutakkanya kutono nnyo n'omwami we, amaanyuuka bumaanyuusi paka waka n'atandika okunnyonnyola maama we nga omwami owange waatamalaako mu kisenge waayina sayizi entono, era ng'ebigambo abikubawo ng'anyumya ku mwami we kyokka ng'abuulira nnyina, ate nga kiba kya buko. Omwana omuwala tabuulira bigambo ebyo bwe bityo maama we ebikwatagana n'omuko. Era ensangi zino eno bamaama akwata n'essimu n'akubira omwami wange n'amugamba nti owaaye gyebaleko kale ono nno mulabi azze wano eno, naye ensonga emukomezaawo toyina maanyi ga kisajja, lwaki togulayo eddagala ery'amaanyi g'ekisajja oba okitegeera. Naye nga munnange tekikkirizibwa maama kukubira mukoddomi wo ssimu n'omugamba ebigambo eby'ensimattu bwe bityo. Omwana oyo aba alina kugenda wa ssengaawe, senga yalina okwogera n'omwami ate era tamukubira bukubizi n'amuwalabukira, wabula aba alina okumuyita n'atuula naye ne bateesa ne boogera mpola mpola, kubanga omwami edda yali nga muntu mukulu nnyo mu maka gy'abaawasizza, era nga ne ssenga aba alina okumufukaamirira n'amubuuza nti mwami, naye bassenga b'ennaku zino abaami baffe babeesimbako bwesimbi. Nazzi kuno omwana omuwala teyazannyanga oba kwesisaasisa ne mulamu we, naye ebiseera bino omwana omuwala abeera ne mulamu we ne bazannya mu ntebe mu maka g'omwami we ne beevulunga, bagenda ne ku biici ne bawuga nga bali babiri ne mulamu we, ngamba mulamu we ng'ate mulenzi, ne bawuga ne beetwala auto ne banywa emyenge ne batamiira ng'ali ne mulamu we. Naye Nazzi kuno omwana omuwala teyasembereranga mulamu we wadde okuzannya naye, era mulamu wamufukaamiriranga ng'omubuuza kubanga yalinga mwami wo era ng'omuwa ekitiibwa eky'enjawulo. Nazzi kuno omwana omuwala we yafumbirwanga yawanga omwami we ekitiibwa era yazimbanga omwami we, kubanga omwana omuwala w'ofumbirwa obeera ogenze ng'otandise famire empya. Kitegeeza buli kyokola kiba kikwataganya ku famire yo, omwami wo n'abaana bo, era ng'omwami ne waaba ng'akuwadde akasente obeera olina katetenkanya kulaba ngeri ki gy'osobola okubeera ng'ozimba omwami wo n'okuzimba future y'abaana bo. Naye ensangi zino omwana omuwala omwami we waafuna ku ssente, katugeze omwami ali ku kyeyo, omwami waaweereza ssente, omwana omuwala ssente azikwata ng'azitwalira maama we, ngamba famire ye mu kifo ky'okwezimba azimbire abaana be future enkya gye banaabeera, musenga omwami we abeera ng'afiiridde ku kyeyo. Tugeza kati nno ebiseera bino omwami waaweereza akasente, omwana omuwala akakwata n'akatwalira maama, ne banywa ne bacakala ne bagenda mu ndongo, nga maama tosobodde nakugamba mwana wo gwakera enkya n'ozaala ti essente zino eno omwami wo zaakuwadde twezimbe. Era edda ng'omwana omuwala waabeera ng'agenda kunoba yalinga alina kunobera wa ssengaawe, kubanga bwe kiba kyetaagisaamu okutuula okuteesa n'okumanya ensonga enobezza omwana, ssenga nga yalina okutuula ne muwala we ne mutabani we n'awuliriza ensonga n'abagatta. Naye Nazzi kuno omwana omuwala wanoba agenda wa nnyina, era nnyina n'amukubira essimu n'amugamba nti vaayo ew'omusiru oyo atalina magezi atategeera. Kyokka ng'ekisinga okwewuunyisa nga maama ayita omwana nga n'awakati balina kye balya, nga oyinza n'okwesanga ng'omwami oyo yaweerera bato boono omukyala. N'olwekyo bamaama tuyige okuddaabiriza abaana baffe bwe babeera nga bali mu bufumbo, nga babadde bafunyeemu obuzibu, tufune akamwa akaddaabiriza ti munenge mwana wange tuula fumba, bw'okomawo eno ojja kola ki, ojja kunswaza, bwe waba waliwo obuzibu kale kubira ssengaawo. Naye si maama kubeera ng'ate gw'ofulumya ebigambo ebidiscouraginga omwana mu bufumbo, era
era maama toli supposed kuyisa bigambo bivoola mwami wa muwala wo mu kamwa nga woonoomuyita nti embwa eyo biki ebigambo ebyo byetukozesa ebitasikola gye bitasaanye tekiba kya buvunaanyizibwa era tekiba kya kitiibwa. Naawe omwana omuwala si kirungi kubeera ng'oyogera ku bbaawo n'obuulira baganda b'omikwano gyo, kubanga famire yo ebeera egenda kuyisa amaaso mu mwami wo baleme kumuwa kitiibwa. Ogenda kukeera enkya ogende ku mukolo ogw'ekika kyo omwami wo bamumme oluwombo obuuze nti omwami wange nga tebamuwadde luwombo bakudde mu biri ebigambo bye wayogeranga tya eyo mbwa bubwa nayo ani agiwa oluwombo. Kitegeeza gwe omwana omuwala gwe waziika omwami wo mu kika kyo. So bamikwano neyanzeege okumpuliriza tujja kudda ate era ne programu endala part 2 tulabe ate omwana omuwala wabeera nga tannasimbula kuva mu maka nga bagenda omwanjula biki byalina okukola nga n'ebigambo byetumusibirira ebyo ebyekyama nga basenga. Tujja kujja tulaba emitendera egy'enjawulo, tulaba omwana omuwala waba akula zizza omukono emabega biki bye tulina okukola nga ffe basenga. Bingi programu eno egenda beerangawo buli lwa Sunday. Woba olina omwana omuwala video eno osobola ogidownloadinga n'ogimuwa n'agiwuliriza sikirinaako buzibu. Musitule bulungi, musiibe bulungi. Kankala ekitiibwa tebanyoba nkubuliridde ne bw'oba ne bbodde ennene teweewanika kankana. Omwami ye Mukama wansaba omukonde ofune emirembe kankana. Kankala ekitiibwa tebanyoba nkubuliridde ne bw'oba ne bbodde ennene teweewanika kankana. Oyo mwami ye Mukama wansaba omukonde ofune emirembe kankana.